Ebyenjiza gwegumu ku musingi kumpi eggwanga kwe litambulira okusobola okukulaakulana. Wamu n'okufuna abantu okuba basobola okwongera faayida eno ku byenfuna. Wamu n'enzirukanya y'eggwanga. Kyokka ekimalamu amaanyi kwe kulaba ng'ate abaana bangi bamaliriza emisomo gyabwe. Ate ne basigala okutindika engendo eziwerako nga banoonya emirimu. Nga n'amu n'essole ku ngatto zibaggwako. Kino oboolyawo kikyasikiriza minisitule y'ebyenjigiriza okukola enkyukakyuka mu by'ensoma. Era kati ensoma empya ewezezza emyaka ebiri beddo. Okusinza ku bannabyenjigiriza bagamba nti ebibala birungi ebibalayo mu nsoma eno. Era kati abayizi basobola okusoma ng'ate bwe bakola. Era yo tuappreciatinga abakiteekateeka nti kati omwana wafulumira abeerako ne kyasobola okukola ng'ovuddeko y'omu kiraasi y'abasomi. Owulira nti hands on kiba kirungi kinyuma nnyo. Mwana avaawo n'agenda n'akola ekintu ng'akyagala ate era ng'akitegedde. Ensonga ne byongera okuteera abaana bangi nnyo abagenda okufulumanga. Naddala kati onawulirako gino emyaka ena esatu, ena etaano. Ojja kulaba ng'abaana bafuluma nga basobola bulungi nnyo okubeekinga buli kimu, basobola bulungi nnyo okusuubula, basobola bulungi nnyo okutimba, basobola bulungi nnyo okugenda mu social, mu entertainment. Omutandisi w'essomero Eden Kojje Mount Kigozi Ssempala Sajja Lya Bena agamba nti mu kiseera kyo kizibu okutegeera oba ensoma eno empya erina ky'enaayamba eggwanga kuba obudde bukyali. Education is like a building a house. Nti bwe tuba nga tuli mu mwaka gwakubiri kubanga bwe tubadde mutugenda mu gwakusatu ebibala bya sisitemu eno bijja kulabika maasoko katono. Ng'abaana abavudde mu education system eno curriculum empya bagenze batuse mu university. Wadde ng'ensoma eno amasomero agamu gagikyanika Sajja Lya Bena ne Kiyimba Geoffrey balaze okusomozebwa okukyaliwo. Omulina abasomesa abasinga okuba nga na guno gwaka tebannagitegeera bulungi. Training y'aba teacher nayo tebadde nnungi. Kubanga ne bwe tuwogerera kati teacher training schools oba universities ezisomesa aba teacher tezinnaddamu training aba teacher specifically for the curriculum. N'ekirala kale ekikyalimu ekitawaanya mu new curriculum tetennaba kumanyirwa. Naye singa abasomesa bagyagala ne bagitegeerera ne bagisomesa nga bw'esaanidde wajja kubeerawo enkyukakyuka mu by'ensoma. Banira bagamba nti ensoma eno yeetaaga obubala bw'ensimbi ng'amasomero agateesobola bulungi gandiviiramu awo. Nti system bagikoze nga ekyalina ebikaluwo bingi nnyo. For example, masomero ameka agasobola okusomesa mu ngeri eyo eya kugamba eya n'ebyuma kalimagezi kubanga awali omwana akola research wano n'akola research wali library nekitambula kitambula ate n'aba nga anoonya amasomero matono nnyo agalina ekyo yedde mu Kampala wano wenyini. Sajja Lya Bena atuuse n'okusaba gavumenti esasula abasomesa nga tesosoddeemu olwo n'abasomesa bagenda okubeera n'amaanyi agasomesa abayizi ensoma eno. Naye nga nekisinga obukulu nti ne batica bennyini esente bafuna ntono ate gavumenti esosola gavumenti balina ebawandala aba private bawandala. I mean ekintu kijja kubalansinga era oyoyagala otya balina okubalansinga eryato. Mu nsoma eno empya akasomesa kati emyaka ebiri erimu emisomo egy'enjawulo omuli okutunga engoye, okulima n'okulunda, okufumba ebyenkati ne keeki, okubajja wamu n'emisomo emirala mingi. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.